Sebo mkulu wa fe, vika general wa fe, sebo bwana mkulu wa fe, owechi jukizo, Father Venancio Chivumbi, abasaseredoti wa fe, banadini wa fe, banamasaka mwena, mbakowola, katwani nize, omsigire wa omusumba. Sebo tukwaniriza nnyo mu kitambiro kino era ku Sande eno eyokuno mu budde obw'ekisiibo ab'ekijjukizo ate nammwe tubaaniriza nnyo mwebale kujja mukulika ekkubo bannamasaka mwenna tubaaniriza nnyo mwebale kujja waka waffe anti ekifo kyaffe kino lero tukifaananyaako nga kitovu bw'ogenda ekitovu omanya nti ndi waka era bw'ojja mu kifo kino bulijjo manyanga nti oli waka awo nno mwenna tubaaniriza mwebale kujja ku Sande eno ngoyongedde ku ebyo omwanjuzi bye yatugambye bye tusabira era olwaleero tusabira kitaffe Ssaabasumba Cyprian Kizito Lwanga anti olwaleero giweredde ddala emyaka esatu kasookedde atuva ku maaso awo nno naye tumusabira omwaka gumu ng'atuvudde ku maaso awo nno tumusabira omukama amuwummuze mirembe kaakati mukkirize kansabe kitaffe vika general
atukulembere ekitambiro kya misa. Ngabwe tukunganye bannamasaka esaza, situlema kusabira saza mu byetaago byalyo. Nadala musumba waffe Monsenyere Silverus Jumba, mwebe byalina mu mutima gwe n'abo abatukulembera, omukama abiwulire bulungi abituwe. Situlema era okuteeka ebyetaago ebirala ebyammwe abatukiikirira eno ku bibuga, kibuga kino eky'e Kampala n'ebibuga ebirala, nammwe omukama bayambe mu byetaago byammwe. Buli omu byasirikidde mu mutima gwe bye tugenda okwanjulira omukama. Mu linnya lya Patri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu, abooluganda, mbaniriza n'essanyu mu kitambiro kino ekitukuvu. Ennema y'omukama Yesu Kristu, okwagala kwa Katonda n'okusekimu kwa Mwoyo Mutuukirivu bibeere nammwe mwenna. Atalina kibi yaba asooka okumukasuukirira ejjinja. Fenno abamanyi nga tuli boonoonyi, twetondere omukama nga tetunnaba kwetaba mu kitambiro kino, tumusabe atusaasire. Neetondera Katonda omuyinza buli kantu, nammwe baganda bange kinyonoonye nnyo mu kulowooza, mu kwogera, mu kukola n'empola. Gunsinze, gunsinze, gunsingiduka. Kyenva neegayira mali omutuukirivu embeerera emirembe gyonna, bamalayika bonna n'abatuukirivu, nammwe baganda bange okunsabira ensi Mukama Katonda. Katonda omuyinza buli kantu, atukwatirwe ekisa, atusonyiwe ebibi byaffe, atutuuse ne mulamu obutaggwaawo. Tukwegayiridde ayi Mukama Katonda waffe, tuyambe naffe tujjule okwagala okukwo kwennyini okw'omwana wo kwe yayagalamu ensi n'akkiriza n'okufa. Tukikusaba nga tuyita mu Kristo Mukama waffe, omwana wo Katonda awangaana alamulamu naawe nga muli kimu ne Mwoyo Mutuukirivu Katonda omu,
emirembe n'emirembe. Amina. Esomo erisoka ligenda kutusomerwa n'abafumbo. Mukyala Nalugo Elizabeth Mutebi. Ate eryokubiri litwalibwe Iga Isaac omuyizi okuva mu St. Gonzaga Kijukizo Senior Secondary School. Esomo erisoka. Laba ndikola ekigambo ekijja n'abantu bange nembawa ebyokunywa. Byetusoma mu kitabo kya Isaya omulanzi. Bwatyo Omukama bw'agamba. Ase kubo mu nnyanja, akakubo mu mazzi ag'amaanyi. Asawo ekigaali ne falasi n'eggye ly'abatabaazi. Bigudde wansi, tibiyinza kusituka, bizikidde bikaze ng'olutambi. Tojjukira ebintu ebyayita yadde okutegeereza ebyedda. Laba nkola ekintu ekijja, kati kitutunuka tokitegeera. Nja kukola ekkubo mu lukoola n'emigga mu ddungu. Ensolo enkambwe zigenda kungulumiza n'emisege n'emmaaya. Kubanga nteeka amazzi mu lukoola n'emigga mu ddungu okuwa abantu bange abalondemu ebyokunywa. Nekolera abantu bange balangirire ettendo lyange. Ekyo kye kigambo kya Katonda. Oluyimba olw'okwebuulirira ekiddibwamu. Omukama yatukolera kikulu twasanyuka. Omukama yatukolera kikulu twasanyuka. Yawa basibe basioni walinga balota akamwa kafene kajulense ko nolulimi lwaffe okujaganya. Omukama yatukolera kikulu twasanyuka. Olwo mu bannamawanga lwe baagamba nti Omukama byatukoledde bya kitalo. Omukama yatukolera kikulu twasanyuka. Omukama
Banga batwale ensige ya mkusasanya okukoma obalikoma omukujaganya gabaleta emiganda jabwe Esomo eryokubiri byonna mwembigeranya n'ekigambo eky'okumanya Yesu Kristo ndaba nga kufiirwa nafiirwa byonna olw'okubeera ye bye tusoma mu bbaluwa Pawulo omutume gye yawandiikira ab'e Filipi abooluganda byonna mwembigeranya n'ekigambo eky'okumanya Yesu Kristo omukama ekitenkanika ndaba nga kufiirwa nafiirwa byonna olw'okubeera ye byonna mbiyita bisasiro Kristu ge magoba ge nnoonya mu ye ndabike nga sirina butuukirivu bwange ku bwange obuva mu tteeka wabula obwo obuva mu kukkiriza Yesu Kristu obutuukirivu obuva ewa Katonda olw'okukkiriza njagala okumuyiga mumanye manye n'amaanyi agali mu kuzuukira kwe ntegeere n'ekigambo eky'okugabana kubonaabona kwe okumufaanana n'ofanga ye nange nga nsuubira bwentyo okuzuukira mu bafu si kwe kugamba nti empeera nfunye ntuukiridde nedda nyongera bwongezi kufuba njagala nkwate nga ye Kristu Yesu tannankwata nedda baganda bange sigamba nti mazo okukwata kino kyokka kyeŋŋamba ebyangu enkoto mbyerabidde nduubirira bino ebindi mu maaso embiro njagala nzituuse nfune empeera Katonda gyatuyitira eri waggulu tugifune mu Kristu Yesu kino ky'ekigambo ky'omukama abooluganda tusituke twanirize okwaniriza amawulire agasanyusa ag'evanjiri Mukama abere namwe. Ebigambo by'evangeli mukama waffe Yesu Kristu ebivudde mu Yohana.
Yezu yaraga kulusozi wa Oliva mumatulu tulu nadda mchigwa eshibina shonane chijaji ali natula nabayigiriza awa abawandisi n'abafalisayo nebamuletera omukazi eyakwatibwa mu bwenzi nebamusa wakati nebamugamba nti muyigiriza omukazi ono akwatiddwa kaakano mu bwenzi ate mutsa muteeka yatulagira lyeyo okumukuba amayinja kale gwe ogamba ki bakyogera okumukema bukemi bafunewo ensonga ey'okumuwawaabira Yezu n'akutama n'awandiika ku ttaka n'olunwe lwe olw'okuba baali tibatadde kumuteeteza n'akutaamulukuka n'abagamba nti mummwe atalina kibi yabasooka okumukasuukirira ejjinja n'addamu okukutama era n'awandiika bwe baawulira ebyo ne beeseebulula kinnoomu abasinga obukulu be baakulemberamu Yezu n'asigala yekka n'omukazi ng'ayimiridde awo Yezu n'akutaamulukuka n'agamba nti mukazi ababadde bakuwawaabira baluwa omukazi n'agamba tissebo siwali Yezu n'agamba tinange sijja kukusalira musango kukusinga genda naye koma okwo togezanga kwonoona lwakubiri ebigambo by'evangeli ya Mukama waffe Yesu Kristu wano webikomye. Abooluganda abaagalwa mu Yezu Kristu, nabaaniriza mu linnya ly'Omukama, nabaaniriza mu linnya ly'Omusumba Monsenyere Silverus Jumba, era nziramu okubaaniriza abooluganda mu mitendera gyammwe, mu bitiibwa byammwe, mwebale nnyo okujja okussaamu Omukama Katonda ekitiibwa. Njagala okubeebaza nga bwe muli mu mitendera gyammwe olw'ekyo kye muli n'ebyo bye mutukolera. Tulinamu ababeera e Kampala ne mu bibuga ebirala, mwebale nnyo okubeera eno. Tulina abavudde ekijjukizo parish era nga bwe bali mu kuteekateeka olunaku olwaleero, mwebale nnyo okukkiriza obuvunaanyizibwa okubukola era n'okujja ne mubeera naffe. Banaatutegeeza era ne batulaga nga bwe tuzze mu mitendera gyaffe nga tugwa mu parisheze n'eddinaleeze ezitali zimu mu ssaza ly'e Masaka, abali eri n'abali eno. Tebaza nnyo Father John Baptist Kaganda n'abasaserdoti nga bwe mbeera eno bannaddiini, nammwe abakulembeze abatukulembera. Baagala nnyo okwebaza era
Bwana mukuru ono mungeri enja ulo Father Kivombi Venancio Oloku kiriza ovuna izibabu no Namwe baba dakula nabo Emirimo ne wandi badde abadde na minji Naguno negutambula bulungi Ndowooza nga bangi okutuuka olunaku lwa jjo abatono okutuuka olunaku lwa leero tubadde twesunga omusumba waffe nga yanaatukulembera ekitambiro kino era n'ebibuuzo ne bibeerawo amaaso nga tigafaanana kumulaba bwe kityo bwe kibadde era nga yansabye n'antuma mu linnya lye yeye nyini akolo mukolo guno nga ayita mu nze abatumidde nnyo abatumidde nnyo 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 omusumba atwagala nnyo okubeera eno era afuba okujja olwaleero yafunyeemu ekintu ntekitateredde bulungi mu bulamu ekyetaagisa okumuwaako akaaganya ako naye ate era mu ngeri endala oluusi tekyebeereka olw'obugazi bw'omulimo n'obuvunaanyizibwa omuntu bw'ateekeddwa okutwala mu maaso bwe kiba nga kibaddewo mulundi omulala mutegeere nti aba tayagadde butajja twagala okwebaza Katonda oyo yatuwa omusumba waffe era amuwaniridde okutuuka kaakati twagala okwebaza Katonda olw'ebyo ebigenze bitukolerwa nga tuli naye n'omusumba ayongera okubeebaza mwenna olw'okumuwanirira ng'atuukiriza obuvunaanyizibwa bwe naddala mmwe ab'e Kampala n'ebibuga ebirala olw'omulimo gwe mutukolera bassebo ne bannyabo tweyanzizza tweyanzeege mwebale nnyo mwebalire ddala Bishop Oddungu ne banne abagenda basse enkokoto ku kifo kino baalaba obukulu bwakyo era ne Bishop atwala kaakati n'agendera ku nkokoto ze ezimu ekifo kino tubenga tukitambuza bulungi era nga kituyamba tusobole oluusi n'oluusi okusisinkana wano Katonda tumwebaza okutuwa omukisa guno omwaka guno guno mulundi gwa kubiri okulaba nga tukomyewo okumuweereza ekitambiro ekitukuvu era ne twagala okwongera okumwebaza emyaka giri ebiri egyali emizibu okuji tuyisaamu twagala abooluganda okubasaasira emyaka egyo ebiri gyatulekako ebiwundu bannamasaka bawera abagenda batuvaako amannya gaabwe getwanjula ku altaali tubasabire amannya gaabwe abo betumanyi ne betutamanyi abaali ku ludda luno nabo gye bali ekitambiro kino ekitukuvu twagala okubasabira mu ngeri ey'enjawulo mukulu Evaristo Kayondo n'abalala situlema kubasabira eggwanga lyaffe ensi yaffe eri mu mbeera ey'okukungubaga olw'okubeera muganda waffe mu buweereza eyatuvaako Jacobo Olanya agenda okuziikibwa mu wiiki eno naye n'abagenzi abalala abasomose mu wiiki ewedde bonna situlema kubajjukira n'okubasabira tuzze n'abooluganda olw'ebigendererwa ebyakooneddwako n'ebigendererwa ebinaayongera okukoonebwako bwe tusisinkana wano
guba mukisa gwanja ulo tuba ngaba namasaka abali eno neba namasaka abavudde masaka netubeera wano okuwa Katonda ekitiibwa okumutendereza tusoma misa mu kitiibwa kyayo Katonda nga atuli makati netumwebaza oyo gwe tutendereza olwekyo kyali gye tuli n'ebyo byagenda atukolera bwe tujjanga wano tufuna omukisa okusisinkana buli omu n'alabako munne netusobola ate okunyumyamu netusobola okumanya ebifa eno n'eri netusobola okwongera okuzimbagana netusobola okwongera okulaga obumu n'okwongera okutambulira awamu omusumba mirundi mingi era ajja kubanga jeno nga bwakola n'eri ng'agenda mu parishes eziweze ne bafuna omukisa okusomako naye okumulabako n'okuwulira obubaka bwe tuzze mu wiiki eno gye tutandise ey'okutaano mu budde buno obwakalema tuli mu mbeera ya lusirika olusirika oluwanvu olw'ennaku 40 ng'omuyigiriza omukulu ye mukama waffe Yesu Kristo fenna ng'ekereziya fe baayigiriza ng'ayagala ekyo ekyamuleeta ku nsi akituukirize bwe tunaamaliriza wiiki eno tunaayingira mu wiiki entukuvu ku sande ejja nga tusoma olunaku olukulu olw'amatabi bino byakoonyeeko abitulengeza amakulu gaabyo ate era yennyini yajja okubituukiriza olw'okubeera nga Katonda atwagala nnyo omuyigiriza omukulu mukama waffe Yesu Kristo bwe twali tuyingira mu budde buno bwe tulimu obwakalema yatuwa empagi 3 ze tuteekeddwa okussaako essira tukoowoolwa abooluganda buli omu ate ffenna awamu okubeera abantu abakola ebikolwa eby'ekisa abayamba abali mu bwetaavu Katonda yennyini yatubeerera ekyokulabirako mu kutuukiriza empagi eyo anti byatukolera tibittottolwa atukolera bingi buli omu ate ffenna ng'ekibiina ng'ensi ng'essaza ate era ng'eggwanga omukama y'omu atukoowoola okwongera okubeera abeegayirizi annyikiza obukulu bw'okwegayirira okusoma nga tusoma mu bwetowaze mu bukkakkamu nga ffenna tubulidde mu Katonda tusobole okuggyamu ebirungi eby'omwoyo n'eby'omubiri mwebale nnyo kaleme ono okunyiikira kukola ekyo mugende mu maaso omukama era atukoowoola okwefiisa okwebonereza okusiiba okusiiba kulina amakulu ku ludda olw'omwoyo kulina amakulu ku ludda olw'omubiri ng'oyinza okugamba nti mmala galya ne ndyanga bwe njagala mbadde ndowooza nti nkola ng'embuzi bw'ekola neegenda ng'eronda mu kanuna kali nange ng'omuntu nkola ekyo olw'obulungi bw'omubiri gwange olw'obulungi bw'omwoyo gwange omukama ali naffe byayogera ng'abiyisa mu biwandiiko ebitukuvu bibeera byaffe ffenna abatusomera amasomo nga bagasoma Katonda y'aba ayogera gye tuli ng'ayogera gye tuli naye aba ayogera gy'oli ayogera gye ndi kyasinga okwagala ye ggwe amuwuliriza ebyo by'owulira bikukwatako bitya
obitambulidde mutya. Ekigambo kya Katonda kituweeredde olwaleero, ndowooza nga kibadde kitangaavu era okiwulidde. Wejjiridde muki? Katonda akugamba ki? Kiki kyayagadde okukuyigiriza? Essomo ebbereberye livudde mu kitabo kya Isaaya omulanzi, Isaaya olunwe alusonga ku Mukama, Omukama nnyini buyinza, Omukama ow'ekisa, Omukama atetenkanya byonna n'abikola mu bukulu bwabyo bigasenza omuntu. Katonda gw'ayagala ng'aki? Gwe yawunda n'akunakuna. Nsobole okumufaanana, nsobole okukola nga ye. Wuuno mu budde buno obw'ekisiibo ankowoola, nongoosa ebitateredde mu bulamu bwange. Oyo ateeka amazzi mu lukoola n'emigga mu ddungu, ng'ayagala nze omuntu ngasirwe gwe neesanga mu mbeera ez'eddungu. Tuli mu ddungu ery'omwoyo, Mukama waffe Yesu Kristu nga yatambula naffe, ng'agenda atuwa obulamu, atunaazaako ebitateredde. Oyo Mukama atuwa abantu, era abantu be n'abalondamu n'abawa ekyokunywa. Y'oyo Mukama era atuwa abantu ne batutuusaako ekigambo kye ne tumutendereza. Katonda omulungi eyenkanidde awo ng'ayita mu mwana we. Evanjiri etulaze ng'ali nnyo olusozi olwa Oliva. Oluvannyuma mu matulutulu najja mu kigwa, era ekibiina ne kijja gy'ali n'abayigiriza. Mu mbeera eyo Omukama aggumiza obukulu bw'ekigambo kye n'okussaawo obudde abantu be bajje gy'ali abayigirize ebyo by'abategekedde. Ffe kibiina ekyo ekiringa kiri kyakoonyeeko bannamasaka, kati abakuŋŋaanye wano ng'omuyigiriza omukulu ye Mukama waffe Yesu Kristo. Ebigambo byayigiriza bali byayigiriza ffe, ng'ayagala tukwate tutegeere tukole ekitulindiriddwamu. Bwe yali mu kigwa tuwulidde nga waliwo abaasamya akamwa nga naffe bwe tunaayogera. Bali baamugamba, Musa yabalagira omuntu ow'engeri eyo okumukuba amayinja. Ani? Oli gwe baakoonyeeko. Gwe baakoonyeeko eyali mu kikolwa ekitali kirungi. Gwe yali naye tebamukoonyeeko. Bakoonye kw'oyo gwe bakoonyeeko. Tomuwulidde? Lwaki oli tebamukoonyeeko? Kyama kya Mukama. Omukazi aliwo mu kifo kya Ekereziya. Ffe Ekereziya mu bbanga lino ffe baagamba, ffe boonoonyi, ffe baayagala asonyiwe, ffe baakoowoola tujje gy'ali atulongoose. Abantu b'ensi oluusi banguwa okusala emisango, ate bwe bagisala oluusi bagisala bubi ne basaliriza. Mu maaso ga Katonda
omusango si kye kikulu. Ekikulu ye muntu ateekeddwa okukuumibwa obulungi, ateekeddwa okuyambibwa n'ava mu ebyo ebimunyigiriza, n'aweebwa eddembe lye, n'asonyiyibwa, n'alongooka, n'atambula ne banne mu bulamu obulungi obwesiimisa. Omukazi ayogeddwako, abawandiisi n'abafalisaayo bo baali baagala bamukuba amayinja afe. Okudde ewaffe empisa ey'okwagala okutta eri mu bantu bangi. Abantu banguwa okusala omusango, naye ogamba tusobola okukola bwe tutyo okutaakiriza obulamu, oluusi ekyo kyerabirwa. Katonda olwaleero atujjukiza nti buli muntu abeera ku nsi yamulinako obuyinza muntu we era ayagala abeerewo. Bw'abazzizza omusango akwatibwe mu kitiibwa kye, ayambibwe ate yeerongoose, yeenenye, asonyiyibwe, atambule bulungi ne banne. Kibuuzo kya Yesu ng'akibuuza omukazi oyo, tiwali amusalidde musango? Omukazi n'addamu sebo, tiwali. Omukazi oli omwonoonyi yeesanga yekka nga yasigaddewo ng'ali ne Yesu. Abalala bonna abaali beeyita abalungi nga beezudde nti si bwe baali. Gw'otutte obudde okuzuula embeera yo. Mbadde ndowooza nti ennaku zino 40 oli ne Yesu wekka ng'onyumya naye, ng'akubuulirira mu masomo gonna ge tugenze tusoma mu budde buno bw'ekisiibo, mu nnyimba ze tugenze tuyimba mu misa ne mu nkuŋŋaana entukuvu nga weebuulirira. Enjigiriza ezigenze zituweebwa, eddoboozi lya Katonda nga liyitayo, ng'akukoowoola, ng'atukoowoola, twetereeze, twenenye. Bwe tuba nga tulina kye tuzudde ekitateredde mu bulamu bwaffe, bulijjo Omukama atusindika tugende w'omusaserdoti, tugende w'omusaserdoti. Yesu abeera mu musaserdoti oyo ng'atulindiridde okutusonyiwa. Era omukazi amugambye, genda, naye koma okwo, togezanga kwonoona lwakubiri. Obubaka obukulu obw'olunaku olwaleero bwe bwo. Buli omu mu ffe, buli omu ku ffe, eryo eddoboozi lya Katonda lyatugamba nga tuzudde nti waliwo ensobi gye tulimu, Omukama atulindiridde atusonyiwe, naye atugamba genda, nga tumaze okusonyiyibwa tukome okwo, tuleme ate kwonoona lwakubiri. Essomo eribadde ery'okubiri lyeryo lye twasomye mu bbaluwa Pawulo mutuukirivu gye yawandiikira ab'e Filipi. Pawulo tumumanyi bulungi nga bwe yali. Ekitundu kye eky'obulamu obwasooka tekyali kirungi, yeeyisa bubi ng'era awalanya abasomi, ng'awalanya abasomi. Yali omusajja ow'amaanyi ate omuyivu ng'aki,
ngabantu bakatonda abakwata bubi omukama katonda nga amazo muli ndigula ekigwo Paulo nagwa ngomukama amukutteko yachuka oyo gwe eri ayigganya n'alekera awo okumuyigganya n'atandika okuzimba ekereziya we. Tuline baluwa za Paulo mutuukirivu mu kitabo ekitukuvu nyingi ezitukase nnyo nga ekereziya wa Katonda yennyini ng'atambula eŋŋendo entukuvu ng'azimba ekereziya wa Katonda n'ebibuulirire birimu nga bigasa ffenna abantu ba Katonda. Kati nno ebigambo bye tusikayo ebituweereddwa olwaleero byebyo byowulidde. Mu byowulidde bino bibaddemu nafiirwa byonna olw'okubeera Kristo. Kyo kitegeeza abagoberezi ba Kristo waliwo bye bateekeddwa okuleka, okuwaayo oba okufiirwa olw'okubanga bagoberezi be. Naddala ebyo Kristo by'atasiima ate era n'ebyo ebirungi ebigasanya ffe ekereziya basobole okutambula obulungi n'abantu ba Katonda bonna. Bye byakoonyeeko nga tuteekeddwa okubaako bye twerekereza olw'okuyamba abalala. Era tujjukizizza omukama ng'ayita mu Paulo mutuukirivu, Kristo njagala okumuyiga mumanye, manye n'amaanyi agali mu kuzuukira kwe. Oyo Paulo yabikoonako nga bigwa ku ludda lwe naye era bye bimu bye byaffe ddala ddala. Buli omu mu ffe yeetaaga okuyiga ayige omukama nga bw'ali. Omukama agende ng'ayongera okwebikkulira buli omu ku ffe nga tumutegedde tukole ebyo byokka ebitusaanidde ng'abagoberezi be. Ensi eno yeyongera okubeeramu abantu abakola ebikolwa ebirungi ebizimba omubiri gwa Kristo. Mu bulamu bwaffe tujjukiziddwa nti mulimu okubonaabona, mulimu omusaalaba. Kristo ye yennyini gwe yagabanako, naffe mu ngeri ezitali zimu tugugabanako. Era nga bwe tugenda mu maaso n'obudde buno bw'ekisiibo, olunaku olw'okutaano olutukuvu, Mukama waffe Yesu Kristo ajja kukomererwa ku musaalaba, aweeyo obulamu bwe, afe olw'okubeera aboonoonyi, bw'atyo asobole okutusonyiyisa ebibi byaffe ng'ekyo ekitambiro kye yawaayo. Era nga mu nsi yonna ku olwo situsoma misa ku lwokutaano olutukuvu, wabula twebuulirira bwebuulirizi ku kyamagero eky'omusaalaba. Nga twebuulirira ku kyamagero eky'omusaalaba, mazima tutegeera bulungi obunene bw'ekibi. Ekibi tulemenga kukisaagisa, kibi nnyo ekisobola okutuusa omuntu okuzikirira omubiri n'omwoyo. Naye nno olw'ekisa kya Katonda atuwonya okuzikirira okwo bwe tuba nga tutambudde ne Kristo mu bibuuliriro ne mu ebyo by'atusaba okutambuliramu. Atukoowoola tunyirize amayisa gaffe. Buli omu mu ffe amukoowoola okusuula ewala ebyonoono bye byonna. Tusuule wala ebyonoono byaffe. Nga Paulo mutuukirivu bw'agambye, naffe tuli balamazi, tudduka supiidi, tuli mu mbeera ya mbiro. Era ng'embiro ze tuliko twagala tuzituuse ku nkomerero ey'olunaku lwaffe lwe tuliva mu nsi muno. Omukama tumusaba atusange olunaku olwo lubanga lutuuse, tube nga tweteeseteese bulungi.
atutwale tufune empeera wamu ne Mukama waffe Yesu Kristo eyo muguru. Amina. Zikiriza Katonda omu, omuyinza buli kantu, eyakola eggulu n'ensi, na byonna ebirabika n'ebitalabika. Nzikiriza n'Omukama omu, Yesu Kristo, Omwana omwatyo wa Katonda, kwatiri gwazaala nga n'emirembe gyonna teginnabaawo. Katonda ava mu Katonda, ekitangaala ekiva mu kitangaala. Katonda ddala yava mu Katonda ddala, yazaalibwa buzaalibwa, yatondebwa. Yene pati mbya Katonda beba muddala ndakuna byo mbya kolebwa oyolo kubera fe bantu lokutulokola yava mu guru nakka nafuna mbiri mali yomberelevu kubwa moyo mutokerevu nafuka omuntu era okubera fe yakomerwa ku musalaba nabona abona ku mirembe gya Ponsio Pilato nazikibwa nazukira ku lwesatu ngabe kyali mbiwandiiko n'alinnya mu ggulu atudde ku gwaddyo gwa paatiri alijja ogwokubiri n'ekitiibwa okulamula abalamu n'abafu obwakabaka bweti buli buggwaawo nzikiriza ne mwoyo mutuukirivu omukama era w'obulamu ava mu paati n'emwana bwe tusinza wamu ne paati n'emwana ne tumugulumiza kimu eyayogerera mu balanzi nzikiriza ne kereziya omu omutukuvu katolika eyava mu batume njatula batisimu emu esonyiwa ebibi era nindira okuzuukira kw'abafu n'obulamu obw'emirembe egirijja. Amiina. Abooluganda abaagalwa, weewaawo tulagirwa okwegayirira bulijjo, naye mu budde buno obw'ekisiibo tuteekwa okusinzaawo okwegayirira Katonda Kitaffe nga tussa kimu n'Omulokozi. Hear our prayers, hear your children, hear us, Papa omutukuvu, abepiskopi, abasaseredoti, obugonvu n'obusaasizi mu ndigaze. We pray to the Father. Obworo oburengeserize Ruhanga omunyambabazi, Ruhanga omunyambabazi, abasasire abahwere baruge omumberezi barumu twakikushaba tata Allah.
Tusabire esazali ya fe erie Masaka. Muna dala parish ya fe eye Chijukizo. Omukama atusindikire moyo we. Tusobole okwe kulakulanya mubyo moyo no mubiri. We pray to the Father. Bishop Yohana Baptist Kagwa hamwe no wabire ari shaba Kristo witu owa parisi ya Chijukizo hamwe nabafire bona ruhango munyambabazi abasasire abatasye omagara gataruhaho twakigusaba tata Amaka amatukuvu munsi yonna omukama agayambe ganywezo kwagalana atago agatannafuna bufumbo butukuvu gettanire esakaramentu lya matulimunyo. We pray to the Father. Sabire abavuka munsi yonna naddala abadayosisi ya fe eye Masaka omukama abayambe nga bulijjo okutambulira mu kkubo egolokofu. We pray to the Father. Omukitambo kya miseki ekirukwera ruhanga omunyambabazi atwongere mutuma rukwera atwere tukore Kristu ebyarukwenda twakikusaba tata. Nabo mu ngeri y'enjawulo betabye mu kitambiro ky'emmisa era nga balina bye basaba omukama. Mukyala Sylvia Namujuzi, Mwami Peter Kasamba, Mwami Sendaula Godfrey, Mukyala Betty Nakayondo, Mwami Peter Niwaninda,
Mwami Mpaji Dominico, Waswa Lawrence, Anna Florence Nakabuye, Sylvia Chigeye, Omusomesa Omu, Familia Yomugenzi Dr. Lubega Ekalungu, Mwami Sewankambo George William, Muchala Immaculate Namutebi, Mwami John Peter Lubega, Mwami Stephen Juko Emisa Bidi, Mwami Sendaula Batale Vicente, Mwami Sally Godfrey Emisa Bidi, Muchala Jenny Francis, Sabafumbo Chijukizo Parish, Mektirida Namuonge, Omukristu Omu, Muchala Leticia Nabionga, Muchala Jane Francis, Omukristu Omu Owe Chijukizo Parish, Nabafumbo Chijukizo Parish, Executive Ye Kampala Masaka Catholic Community, Omwami n'omukyala Senteza Abebwe Bajja, Omukyala Edith Nansereko Misa Bidi, Muchala Jane Nabukenya, Mwami Mujuzi Richard, Nachigude Sylvia, Kasalirwe Fred, Nenancha Margaret. Tujukiziza abantu betuita abonoonyi tubakwatenga n'obwegendereza tugaanenga kwagala kusaanyawo bulamu bwabwe naye tukolenga kyonna ekisoboka basobole okufuna emirembe n'okuwona. Twegayirire ayi Mukama, tukwegayiridde abantu bo tuwe okukyukira gy'oli n'omutima gwaffe gwonna, era olw'ekisaakyo tufune kye tukusaba. Tukikusaba nga tuyita mu Kristu Mukama waffe. Amiina. Nga tugenda okuleeta ebirabo byaffe, tugenda kuleeta omugaati ne vini nga bikulemberwamu saba Kristu ne gulupu ye. Ate ebirabo ebirala ebya sente abasomesa baffe bagenda kujja n'obusawo batusange eyo gye tutudde. Thank you.
Ayi Katonda omuyinza buli kantu tukwegayiridde tuwulirize n'abaweereza abo be wawa okumanya ebyamazima ebi Kristo bawe ekitambiro kino kibatukuze tukikusaba nga tuyita mu Kristo Mukama waffe. Omukama abeere nammwe. Muyimuse emitima. Twebaza Omukama Katonda waffe. Gwamma kisaanye n'okuteekwa tuteekwa kituufu ddala era mwe mutubira n'okulokoka. Gw'Omukama Patiri omutuukirivu Katonda omuyinza buli kantusa wannaku okwebaza bulijjo na buli wantu. Kubanga mu kubonaabona kw'omwana wo okutuleetera okulokoka, ensi mwe yafunira ensonga ey'okutenda ekitiibwa kyo. Ate mu maanyi agatatendeka ag'omusaalaba omukomerere mwe yasalira ensi omusango n'agifuga. N'olwekyo ayi Mukama, naffe twegatta ne bamalayika n'abatuukirivu bonna ne twatula nga tukugulumiza nti Mukama oli mutuukirivu gw'ensolo y'obutuukirivu bwonna tukwegayiridde ebirabo bino biweeko mwoyo bifuuke ebitukuvu munaw'omubiri n'omusaayi gwa Mukama waffe Yesu Kristo yali agenda okwebwayo mu kubonaabona kwe yeesiimidde n'akwata omugaati ne yeebaza n'agumenyamu n'awa abayigirizwa be n'abagamba nti mutoole mulye ku kino mwenna anti kino gwe mubiri gwange ogunaaweebwayo okubeera mmwe. Abayigirizwa be n'abagamba nti mutoole munywe kuno mwenna anti eno ekkaliisi ey'omusaayi gwange ogw'endagaano empya ate ey'olubeerera ogunaayibwa okubeera mmwe n'okubeera abangi okusonyisa ebibi kyena omukikolanga lwa kunzijukira. Thank you.
amagere ekyokukkiriza. Tulangira okufaako, ayi Mukama, twatula okuzuukirako okutuusa lw'olijja. Kale naayi Mukama, olw'okujjukira okufa n'okuzuukira kwe, tuweereza omugaati gw'obulamu n'ekkalisi ey'okulokoka nga tukwebaza, kuba atugwanyiza okuyimirira mu maaso go n'okukuweereza. Tukwegayiridde nnyo nga tukwesengereza, twabagabana omubiri n'omusaayi bya Kristu, Mwoyo Omutuukirivu atukuŋŋaanye wamu. Jukira ayi Mukama, keleziawo abunye nkulungo y'ensi, mujjuze n'okwagalana wamu ne Papa waffe Francis, n'Omwepiskopi waffe Paul Ssemwogerere, n'abo bonna abaakwawulirwa busaserdoti ne budyakoni. Jukira abaweereza abo, Sabasumba Cyprian Kizito Lwanga, Bishop Yohana Batesta Kagwa, Everest Kayondo, ate n'abagenzi baffe abalala bonna bewayita bave mu nsi bajeye uwo nga bwe baafaanana omwana w'omukufa, kkiriza bamufaanane ne mukuzuukira kwabwe kwennyini. Jukira ne baganda baffe bonna beebasenga basuubira okuzuukira naddala bwe tugenderedde okusabira mu mmisa eno, bakkirize bajeeyo gye yakayakanira mu kitiibwa. Jukira n'abafu bonna bawagirira ekisa mu kufa, naffe ffenna tukwegayiridde tusaasire, tusaanire okugabana ku bulamu obutaggwaawo, okukutenda n'okukugulumiza, wamu ne Mariya Omberevu Omutuukirivu Nnyina Katonda, ne Yozefu Omutuukirivu Bba, n'abatume abatuukirivu era n'abatuukirivu bonna abaali bakusanyudde obwedda bonna nga tuyita mwana wo Yesu Kristu. Bwe Katonda paati omunyiza buli kantu abali ekimu ne Mwoyo Omutuukirivu mu Kristo n'omwaita okufuna n'ofunamu naye era muye mufunira buli ttendo na buli kitiibwa emirembe n'emirembe. Tusabe Omukama atusonyiwe olw'emirundi egyo gye twakwata obubi abantu ba Katonda olw'okuba twali tubavunaana emisango gyabwe, ate era n'abantu abo nabo tubasabire beeyongere okubeera abantu abalungi, ensi yeeyongere okutuwanguyira tutambulire mu mirembe. Mukama tumukowole nga tugamba nti Kitaffe ali mu ggulu, yeeyagala bikolebwe mu nsi nga bikolebwa mu ggulu, weereme lyaffe ya buli lunaku, sanyiwe ebibi byaffe nga naffe tusonyiwa abatukola obubi, totutwala mu kukemebwa naye tulokole mu bubi. Ayi Mukama tukwegayiridde tulokole mu bubi bwonna, tuyambe tube mu ddembe, tugirire ekisa, tubone ekibi ennaku zonna, tutebenkera atali kutabuka nakamu nga tulinda okwesima ku batusuubiza n'amatuka g'omulokozi waffe Yesu Kristo. Ayi Mukama Yesu Kristo, bwe yagamba abatume bo nti mbalekedde emirembe mbawadde emirembe gyange, totunuulira ebibi byaffe naye amaaso go gazze ku kukkiriza kwekereziawo, kkiriza okumwa emirembe n'okussa ekimu nga bw'oyagala kwawangaala n'olamula emirembe n'emirembe. Eddembe ly'Omukama libeere nammwe ennaku zonna. Bannaffe tubatunuulire nga tubaagaliza emirembe. Oh,
Katonda yona jawe BNC besimi abayitidwa kumbaga y'omukama omukama yatukolera chikulu twasanyuka Oyo eyatuwa omubiri gwe n'omusayi gwe tujje tumugabaneko nga tujja mpola mpola munyiriri owali abasasire dooti Thank you.
Tukwegayiridde ayi Katonda omuyinza buli kantu, tumenyerwe mu bitundu byoyo gwe tufunye omubiri gwe n'omusaayi, tukikusaba nga tuyita mu Kristo Mukama waffe. Omukama abeere nammwe. N'omukisa gwa Katonda omuyinza wa buli kantu, Patri ne Mwana ne Mwoyo Mutuukirivu gubakkeko ate gusigale nammwe ennaku zonna. Amina. Misewedde tutendereza Omukama. Katonda yeebale. Kwaya. Sijukira
ne katonda omuyinza wa buli kantu paatiri ne mwana ne mwe mutuukirivu abawo omukisa. Bannaddiini betusomye nabo aba bbulu bebe ekibiina ekyebwanda Daughters of Mary, muyimirire. Ate ne tubeera ne ba sisters abeggogonya, bannyabo nammwe muyimirire. Ne tubeera ne ba sisters Mary Reparatrix, ndoza be bannaddiini betusomye nabo. Ate era n'abasomesa baffe okuva mu parish yaffe ey'ekijjukizo, nammwe muyimirire. Abaseminaaliyo baffe, museminaaliyo nga sikwerabidde, sebo naawe yimirira bakulabe. Nze nnyanjuddeko ab'oludda luno, abasigadde mu bitiibwa byammwe byonna mbirekedde ssentebe waffe yajja okubanjula. Twagala okwebaza abooluganda executive yaffe eya wano. Tujebaza ki? Tujebaza kubanga executive eno yatudde neraba nga twagala okuzimba chaplains yaffe eno. Bingi ebikolebwa wano, entebe abakulu bano ze batuddemu eno bazitufunira mwe abakristu nga mwe muzituwa. Tweyanziza, tweyanzege. Kakati executive negamba nti twagala omusumba wafenga abadde azze okusoma, oba omulala yenna gw'aba atumye nga azze okusoma, aleme kumenyekangana kujja wano n'ebitabo. Era ebitabo bino byatumazeeko 50,000. Twabadde tugenda okutandika ekitambiro kino, omukulu yabiwadde omukisa. Awono twagala okusima ekizakitiivu yaffe, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Naye ng'ate gakyali mabaga, tugenda tuzimba mpola mpola, tugenda tuzimba mpola mpola. Era twagala tutuuke ku ddaala erigamba nti omuzoopisikoopi ng'abadde ajja aleme kutambula na byambalo, abisange eno nga gy'ebiri. Ng'amba bino ebya mmisa bye tusomera mu mmisa. Awo n'ekyo nakyo tutandika okukitunuulira. Twagala langi zonna tuzifune. Langi eya kakobe ng'eno gye nnyambadde, langi eya kiragala, langi emmyufu, ate era ne langi enjeru. Singa ku byambalo ebyo yadde tufunayo ebyambalo bibiri bibiri, tunaabeerako we tutuuse mu kuzimba chaplaincy yaffe eno. Ano wabeerayo omukristu ayinza okugamba nti chaplaincy yaffe nze njya gitonerayo ekyambalo, ebyo nabyo tujja kubisanyukira nnyo. Abooluganda, naddala ab'ekijjukizo, twagala okubaaniriza mu ngeri y'enjawulo ssebo bwana mukulu waffe ne ttiimu yonna gy'okulembedde. Bannange mwebale kujja, kijjukizo si kumpi, bavudde yiri eri Embalala, mwebale okujja. Era okujja kwammwe kuno kwongedde olunaku lwaffe luno okubeera olukulu mu kutendereza Omukama Katonda waffe. Ate naddala nga be tukuŋŋaanye ng'essaza ly'e Masaka, olunaku olw'olwaleero tujjukizibwa omulamwa ogutulambika mu mulimo ogw'obutume ogukolebwa omwaka guno. Omulamwa ogwo gugamba ki? Omulamwa ogwo gugamba okwagalana mu maka ly'ekkubo eritutuusa mu butuukirivu. Awo n'abooluganda yonna gye tuvudde, ddayo nga weebuulirira ku kigambo ekyo eky'okwagalana mu maka nti ly'ekkubo lyokka abooluganda erinaatutuusa mu butuukirivu. Awo n'obubaka obwo bwe tuba tuddayo ewaka waffe tuleme kubwerabira, kubanga obubaka obwo bukulu nnyo nga tubadde tukuŋŋaanye nga bannamasaka. Era olunaku olw'olwaleero abooluganda tusabidde kitaffe Ssaabasumba Cyprian Kizito Lwanga, omukulu waffe oyo tunaamujjukiranga bulijjo
mwekereziya yonna wa Uganda, ekereziya Katolika, atera ne musaza lino erye Kampala. Era ebigambo byonna ebyogerwa ku mukulu wa foyo omugenzi Sabasumba kati aliwo byatuwadde byetoloolera ku musumba omulungi ng'asoosa okututunuuliza Mukama waffe Yesu Kristu ye musumba omulungi. Ate era n'atunuuliza n'ekitaffe Sabasumba Cyprian Kizito Lwanga nga bwe yali omusumba omulungi ng'ali mu ffe. Ng'omusumba omulungi yalumirwa nnyo endiga ze era teyatiririra ndiga ze naddala mu kusoomoozebwa kwonna okwabeerangawo mu budde obwo. Kitaffe Ssaabasumba oyo tunaamujjukiranga olw'ekigambo okujulira amazima n'obwenkanya. Ewali amazima n'obwenkanya ng'ebyo tayinza kubitiiririra. Ekigambo ekyo akituyigiriza. Ate era n'ekigambo ekirala ky'ekyokulaba ng'azimba omuntu omulamba mu mwoyo ate era ne mu mubiri. Omulamwa gwe gwali ku kigambo eky'okwegayirira ate era n'okukola ng'agamba nti weegayirire ate okole okusobola okufuna obulamu obujjuvu. Awo n'ebigambo ebyo nabyo tuddeyo nga tubyebuulirira ku lunaku luno. Olunaku luno ab'oluganda nga bwe lutukuŋŋaanyiza bannamasaka nakikoonyeeko eri nga tutandika nti wano we tukuŋŋaanidde kitundu kyaffe ddala okufaananako nga bw'oba ogenze ekitovu era bw'otuuka ekitovu omanya nti ndi waka. Awo nno era bwe tujja wano ab'oluganda tubeera waka. Kaakati nga tukyalina omulimu ogw'okwongera okuzimba ekifo kyaffe kino ate naddala n'enjagala okubasaba ekigambo eky'abaana n'abavubuka bannange tukyongeremu amaanyi naddala nga tubadde tuzze ku lunaku luno. Ffe abakulu tutambula tugenda naye twandyagadde omutima mwe abakulu gwe mulina muguyingize ne mu baana abavubuka era bamanye nti ekifo kyaffe kino bo bennyini be balina okukiwanirira be balina okukyagala. Awo n'ensonga eyo ey'abaana n'abavubuka ab'oluganda tujongeremu amaanyi tweyongere okutambulira awamu tweyongere okukolera awamu ate Omukama atuwe nnyo omukisa mu mirimu gyaffe gyonna gye tukola. Mbaagaliza olunaku olulungi. Kaakati nga mmaliriza ekigambo ekisembayo ky'ekigambo kye twabatiza erinnya akabboko musumba. Akabbo kano tukayite akabbo ak'omusumba kubanga kamuyambako okulabirira ekifo kyaffe kino okukiddukanya n'okusasulira ebintu ebitali bimu ebyetaagisa okulabirira ekifo kino. Bwe kityo nno ne tukatuuma akabbo ak'omusumba. Kaakati ky'ekigambo ekigenda okuddako. Owooluganda yambako omusumba waffe ekyonna ky'olina okireete okiteeke wano mu kabbo ate omusumba asinziire mu kyo ky'onooba otaddemu okulaba ng'alabirira bulungi ekifo kyaffe kino. Kansabe Ssebo Kitaffe Vika General mu linnya ly'omusumba katugende wali mu maaso abantu ba Katonda baleete ebirabo byabwe.
Chobanange nesanyu erinje nyo tugatte engalo zaffe nga twebaza chaplaini waffe ate n'abakulu abali ku kitukuvu bakadde baffe tweyanziza tweyanzeege banange ezengalo mu butuufu zibulamu n'obwetowaze tuzikube amina ate era twebaze Katonda olw'obudde bwatuwadde na fena abazenga tuli balamu mu kifo kino ate n'ekyo kye tuwaddeyo bannange era tugatte engalo nga tusiima Katonda tweyanziza nnyo nga sineba kugenda kwanjuluza ensonga nga bweri mu kifo muno mutuule entende kubanga emmere weri emmere etundibwa 15 buli muntu ajja kulya era tubenga tuwetuli ne bakadde baffe basiba naffe olunaku lwonna ate era wammanga wali waliwo omukyala Primrose Events aina juice buli ena ayagala juice tateeka musukaali akozesa bikajjo byatabuza n'atabuza omubisi gwonna oguli wali bannange tugende tulozeeko ate tugule kubanga kulozaako ogula n'omweyambisa obooli awo bw'anaaba ovudde wano oyinza okufunamu ekirala akola emikolo n'ebirala okufumba n'okuteekateeka embaga tugende kajuisi weekali tukanywe soda waali amazzi weegali mutuule entende nga muneebakadde baffe tuleme kubaleka mu kidaala kakati bannange ekiddako mu kifo muno bwe tujjanga abooluganda wano waffe naye nga tuvudde mu parishes ez'enjawulo
njagala okuddako okwanjula parishes yetuva tuli Kampala tuvudde mu kyalo nenga tuina parishes yetuvuddemu. Abadanga abasembere nene wanu wendi ekikulu nyino muzindalo banange tutwe yanjula bulijjo ne twanjula parish mova noyimirira fabasigadde ne tukuba engalo nga tuli basanyufu okwaniza bannaffe abo ababa bewaddeyo okujja mu kifo okusoma n'omusumba. Njagala okutandika okwanjula ndoza kuluno katuchusemu ngenda kutandika ne Kitovu Parish kubanga omusumba java tuimirira abe Kitovu Parish tubalabe abe Kitovu banange fenga tukubengalo aha banange tweyanziza abaze tuddeko abe Betelehemu ngenkola yaffe banange Betelehemu oliwo iya tukube engalo tuddeko bigada abe bigada banange teri n'omu ku mulundi guno bali mu kkubo weewaawo Bisanje Parish abe Bisanje tweyanza tuddeko Bukoto Parish tweyanziza banaffe tuddeko Bukulula Parish tuddeko Bumangi Sese banange no abo tubongeremu engalo situtera kubeera nabo weewaawo mwebale kujja banange Busagula Parish ku mulundi guno tetufunye bali mu kkubo tuddeko Busibo Parish banange nabo bali mu kkubo tuddeko Butende weewaawo tusanyisa okubalaba tuddeko Buyamba Parish abe Buyamba tetufunye eyo bali mu kkubo tuddeko Buyoga Parish tusanyise Florence never know tuddeko Bwesa Parish abave Bwesa tewali bali mu kkubo tuyita abe Kabwoko Parish mwebale kujja tuyita Kaliro Parish amina Kalungu Parish mwebale kujja Kalungu tumumaze Katimba amina tuddeko Kasozi Parish tuine yetugenda okubuuka woko tuddeko Kimanya Parish Mukyala Kayondo tuddeko Kinoni Parish Kali Kinoni Kitasa abe Kitasa sebo mujuzi tusanyuse nnyo tuddeko Kiziba bachajja tuddeko Kindu abe Kindu banange mwebale kujja tuddeko Kyamaganda Parish aha mwebalire ddala tuddeko Kyamulibwa
banange mwebale kujja tuzaako chance parish sebo mukulu jumba mwena abaze mwebalire ddala banange tuddeko kyanu kuzingana nga imiride mweva mama sister mwena nemageri mwebale kujja chazanga parish sebo mwena mwebale kubera na fe tuddeko lukaya abel tweyanziza tweyanzege tuddeko luvule enya mama tusanyise nebano mwebale kujja tuddeko lwagulwe ene kameramani wa fe tusanyise nyo tuddeko lwamagwa banange mwebalire ddala tuddeko lwebitakuli banenge okuba kalulu sanyise nnyo okubeera nammwe tuddeko Makondo parish abe Makondo banange mwebale kubeera naffe makukulu abe Makukulu bali mu kkubo tubalinde Matale parish enyabo muweze bangi nyoda usebo mwena mwebale kubeera naffe tuddeko abe mbirizi sebo mwebale kubeera naffe tuddeko mbuye tibalabise bali mu kkubo manya erinnya eryo lisaana kutusomesa manya abe manya muli ludda wa ate munnange titubonyaabonya okufa ne munnange ssenyondo kati mpambire bebaliwa nyabo webale kubeerawo Mutukula parish Mutukula banange bali mu kkubo bajja Namabale abe Namabale nabo bajja Naozali banange tusanyise nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala Nazareth essanyu lingi nnyo bane mwebale kujja tuddeko abenkoni banange twabanga ne mukadde waffe Nakabubi nendoza mugonvu kakati ntusi sebo webale kubanaffe nsanje parish bane tweyanziza tweyanzege naye bannange abaagala ekyokunywa kajuisi oli waddembe okutuuka wali nga tumaze okweyanjula saza parish bannange kyamaani mwena mwebale kubeerawo sembabule bannange abo bajja bali mu kkubo tuzzeeko jjajja Vira Maria sebona alibo sewungu bonna mwebale kuba naffe tuzzeeko kyabakuza parish kyabakuza bannange mwebalire ddala okuba naffe tuzzeeko buyoga parish abe buyoga baba sebo tukulabye tweyanziza okuba naffe tuddeko Kirowooza parish abe Kirowooza munnange sebo webale kujja waliwo gyesoogeddeeko wa Butende parish nagimaze taata bwoba waliwo omuntu atawulidde gyava Katovu
Katovu, Katovu namba 19, Katovu Parish. Abe Katovu. Ebu yoganjo kete banna. Matete, abe matete. Amatete banange webale kujja. Buyaga. Buyaga sebo webale kujja. Serinya banange abakulu banzi jukizano serinya. Se abave serinya. Te wanji. Vira bikira banange bikira nzijukira bikira kale bikira abave bikira baliwa ninga mukadde wa fe sevo tweyanziza tweyanzege kakati waliwo parish ngenkola ya fe ebetesetese tujanjula nga tumaliriza banaffe bonna kubanga baba mune kizo enja ulo kakati njagala okulaba nokuli akalulu abantu bakatonda abavudde kijukizo bayimireko tweyanziza banange tweyanzege mwe musembayo mungeri endala obemu kubanga wabawe chenja ulo ekibera mumwe banange kakati nga tumaze okwanjula tuzeeko okwogera kwa ssentebe wa Makacha nyabo mukyala Nantamu obompi naye nga tuyina emberenge omuntu oyinza okugula ku kajuisi nga bw'olya ku mberenge nga bw'omeketako emberenge tizina tabu emberenge kintu ki kinyumisa bulungi nga otudde awantu n'olyako omukolo gugenda totegedde banene juisi juisi wabika bingi nenga atabuddwa bikajjo timuli sukaali timumutya mutuukire wa mukyala Primrose amuteeseteese bulungi ekyemisana weekiri tutuule entende soda amazzi nga bwe nninda maama Nantamu banange omuntu yenna asobola okutambula mpola nasinkana kajuisi nakagula nanywa bakristu baganda bange mwenabaze wano olwaleero banaffe tubasanyukidde nnyo enomukama aze bujja ekifaananyi ekyobulamu bwa kristu muffe Wiridra katubera ba alte Kristu bona utwi Zukira fena tulizukira Tulizukira fe muchiti bwa cha Yesu ulolu vanyuma Tulizukira fena tulizukira Tulizukira fe muchiti bwa cha Yesu ulolu vanyuma Chitafe we zukiza Omuereza woyo Yesu Nafe twesiga era tukakasa Fenaba mumaji ingali tuzukiza Tulizukira fenda tulizukira Tulizukira fe mchiti wacha Yesu Kulolo vanyuma Tulizukira Fenda tulizukira Tulizukira fe Mchiti wacha Yesu Kulolo vanyuma Mweya yogera na yewo muiza obunji
na fe twesiga era tukakasa fe nawa mumanyi alituzukiza tulizukira fe na tulizukira tulizukira fe mchichiwa cha Yesu nulonu vanyema tulizukira fe na tulizukira tulizukira fe mchichiwa cha Yesu nulonu vanyema tulizukira fe na tulizukira tulizukira fe mchichiwa cha Yesu nulonu vanyema. Tulizukira fe mchitiwa cha Yesu kulolu vanyuma tulizukira fe na tulizukira tulizukira fe mchitiwa cha Yesu kulolu vanyuma mukama abere na mwe Nekatonda umiza wabulikantu Patiri Nemwana Nemwemutukivu Aba umukisa. Thank you.